Lwaki yasobola? Kubanga yali mu mwoyo. Gwe lwaki tosobola? Kubanga nange ddimbuka, kubanga oli mu ddimbuka. Gamba munno kubanga oli mu mubiri. Ne bagamba okuwanika emikono labanga bakuwa ekibonerezo. Wanika emikono oleeta olukungu mu nnyumba ya Mukama. N'emikono gikulema okukola ki? Lwaki? Kubanga mubiri. Ddimbuka azitowa mu mikono. Kigambeko munno. Ali mu mwoyo kimwanguyira n'okwambuka, ayambuka n'okulaba. Tosobola kulaba bya mwoyo ng'oli mu mubiri. Obw'omwoyo y'alaba eby'omwoyo. Nali mu mwoyo ne ndyoka ndaba entebe ey'obwakabaka. Basinza okukola nti kubanga oli mubi toliraba ntebe, tolituuka ku Namulondo kubanga gwe kennyini weeziyiza oli mu mubiri. Amina. Yali muki? Yali mu mwoyo. Ey'obwakabaka yali ng'eteekeddwawo mu ggulu, era nga waliwo eyali atudde ku ntebe. Bw'onoogenda buziba n'onoonya Katonda n'oyingira mu mwoyo, waliwo by'ogenda okulaba. Abali mu mwoyo bafuna okwolesebwa, bafuna okulaba ebingi eby'omwoyo. Naye bw'obeera mu mubiri tosobola. Mulokole weggyeko mu mubiri, kkiriza ogusimatuka oguveemu, weetakkuluzeemu, weefiirizeeko ekyo. N'alyoka alaba entebe ey'obwakabaka. Kati ye ndowooza yali asinza ng'ali mu mubiri, nga wabona akola ki, yeemwola ki? Mwebali nga nawano baba basinza ono nga naagira nnyo. Wangi? Bannalwoyo. Kati ye abeerawo kusunga kusala musaka. Oli nno nga yeegiza bayo. Ffe twabigira dda. Naye ayingidde mu mwoyo. Tayinza kuyingira mu mwoyo natabako kyalaba. Ensi ey'omwoyo nejjudde bingi. Ensi ey'omwoyo erimu binene. Omusajja bw'ayayingira mu mwoyo, owooluganda n'atandika okulaba. Awo nga tosobola mugamba nti sinza. Yekka yeetuma yekka. Kati enjawulo gifune. Buli gwe batuma obutumi manya ali, naye alabye tebamutuma. Atuuse ku Namulondo tebamutuma. Tobe omwaka guno Mukama atuwadde okusinza, naye tulina okubaako wetuva, bwe tuba tunaasinza Katonda. Tulina okubeera ku bye twefiiriza. Ekigambo saddaaka, olina okubeerako by'osaddaaka ku lwa Mukama. Olina okubaako bye weefiiriza ku lwa Mukama. Ekigambo saddaaka tuleme kitwala tudukeko na kimu okusinza kwokka, ne saddaaka kiteekeko. Nga bw'ogitwala waliwo by'oweereseza, waliwo by'ofiiriddwa. Amiina. Twebaza Mukama kubanga tuyagala. Buli lwe tulaba olugi nga tuluguddwawo, waliwo ebintu bingi ebikolebwa mu bulamu bwaffe. Olunyo olwokusatu ne lugamba lutya? Naye eyali atudde yali afaanana ng'ejjinja erya Resty n'erya Sadiyo okulabika. Era nga waliwo n'omusogo ogwetooloola entebe yali afaanana nga Zumaliiti okulabika. Kati omuntu ono bw'ayingira mu mwoyo atandika okulaba ekitiibwa kya Katonda. Kati bw'abeera mu kitiibwa kya Katonda yennyini olaba amenyeka bumenye si yekka olw'ekitiibwa kya Katonda. Kubanga alabye Katonda mu kitiibwa kye. Ekyokubiri, n'amulaba ng'ali mu by'omuwendo omungi, nga buli kye weetaaga osobola okifuna. Buli jjinja eryo nga twatandise lyogera limu ku limu. Ettondo newankubadde empeka eyinza okutamala, eyinza okugula ensi zonna.
naye nga amayinja geetoolodde ye ag'omuwendo ag'ebika ebyenjawulo, nga mu buli kye weetaaga eky'omuwendo kirina Mukama. Kati kiki ekikusubya eky'omuwendo ekikutwala ekikujja ku Katonda nga ye yeetooloddwa eby'omuwendo? Yeetooloddwa ekitiibwa ki? Twayogeddeko wano nti ne Musoke akiikirira ekitiibwa, ate era Musoke akiikirira endagaano. Endagaano ya Katonda. Bw'atuula mu bitiibwa bye, ye Katonda awa omukisa eri abamusinza, kubanga